Mukulikeyo abalungi mu bulango wabakama baffe mukuwumulamu okwo mikwano gyange tugenda kubanga tuddeyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri tumanye ate ensonga zino mukwano gwange twazikwata tutya naye nga mikwano gyange njagala okujjukiza gwe ayagala okulabika obulungi kaskini kafiga mukwano ayagala okusala olubuto ayagala okwongerako ku hips ku byalagirwe eyo nga bwe mubimanyi mikwano oli mukyala embalabe zikutawaanya enkovu mukwano tuzijjanjabira ddala ensonga z'omu kisenge katapu kataiti waaka mu baami waaka ennaku no sikyabategererako ddala ensonga zo mugayadde ojja kweyuna aba Shanana Beauty and Bedroom Products Shanana basanga wali ennakulabye ku bitaala ku kizimbe Prime Tower level 2 room C10 linya gulu ku level 2 ojja kubira mukwano nga ofuna buli kimu kye weetaaga omukyala agala okunkwata mu ku skin yo mukwano nawe ayagala okusigala ku nakyo kala bikwano tubeera mikwano nga tukujjanjaba buli kimu ekitawanya skin yo ojja kubeera obafuna ku namba 0758 55 07558 njiddamu 1553 beba Shanana 0758 155313 beba Shanana oba 0789 950266 beba Shanana ku nsonga z'ensusu okushapingwa omubiri kushapinga lubuto hips ne mabegeyo amagulu omukyala obera otya n'obugulu obutono ku mulembe guno olina okuba n'ekitumwe nga kisagala okitegedde munaye buli kimu mu Shanana ate mukwano okujjukiza gwe aliyeyo nga weegomba okukola firimu aliyeyo nga oyagala okwata videos oli videographer oyagala okwata documentaries oyagala okwata emikolo ennaku zino girimu ssente nze mbabulira toddawo n'otulya talent yo nga ebikozesebwa by'otalina ogenda kweyuna company bagiyita Open Door Images Open Door Images mukwano bakuwa amatala bakuwa cameras eziri ku mulembe zikuba ekifaananyi nawe kenyini n'ogamba bannange yenze mu Open Door ogenda kubafuna ku namba 0703 75 basangibwa wano ekawale n'amanjiddamu omulundi gumu 0703 75 nera nyongeza okubajjukiza nze munga nti nonnanganyo naye munnango obulango buno bwe butuyimirizawo kubeera nti munnango mukola ki mutulaba nga tukyakola aba membership mukwano ekintu kino mukyongeremu amaanyi omutwalo bannange guba gumu omwezi mulamba ng'omutwalo kujjako omutwalo mwakedde kumakya guspendinga kimanyi tegukumala nakuyisa mu lunaku soka tiwegukwata n'ogamba bannaye aba ABS TV okutumalako stress omutwalo gwofiirwa ki anyway enamba ya membership gwe atabitegera bulungi agamba nze muna ebintu bino I don't know how this thing works ogenda kukuba ku namba 0781 13 0781 310196 078 emu 3109 beba membership ku ABS TV kunamwatulira special awo ku YouTube mikwano butalevu katudde mu program yaffe tulabe ate ensonga z'omulwadde ono bannange twaziggusa tutya sokoreke mari so ndijege na ndaba byange era yabimpa buli kimu yali amalado ekikolanga kuleko just signature za mwami era na yamusayiningisa lwampaka ale nagambi tokyasobola oli mulwadde waganye bannange Sebenarnya bukan ayo zange zimara kama yero kamuna ko kangire kudoti tanga ale dokta ngata kwata simu dokta takwata simu Roge mazima. Era yali ayagala ko. Mu bufunze buli kimu mama buli kyo badde okayanira kiri mu mikono gy'ono omukyala. Era byange obadde tokimanyi. Ekimama okitegedde leero? Byonna byange. Ate olozani ani agenda benji jako. Kiri mu mikono gyani? Gyoyo omukyala. Toyomba sebe bintu wabimpa nabikubbawa. Kazi wange ndakumule. Sio murunja ine ntumwe nakalima koko kwa kazi yako amara kuterera kamene
Tewasayininga. Kubu no kurumura sanyuka munawe no twara mami myaka gimaze nayo mitono. Erenkera walwo wajja sirika erenkera walwo wajja mu kisenge kya mutabani wo. Tunula wano bulungi ku kyuma kino. Ekitekedde. Ngoze kumulabako n'omuleetera amazzi n'akusaba amazzi ag'okunywa n'ogamuleetera era nodda ku nsonga yemu munnange ebyapa n'endagaano biri luddawa omwami olw'okuba eggula erimu yabadde yabisayiniza emmanya ga mukyala we teyagala kigamba wabula yakubuzabuza n'agamba ebintu biri mu bbanka. Soko bulirize nenda ng'owuliriza kye nkubuuza kati yakubuuza byapa bya wano n'ebyawalala bya polote byaki birindawa oti amazina ezange ebyawa n'ebyamaka ga wano polote ebweru birindawa banka banka ki tokimanyi banka onamudeka mbadde njagala kutegeera banka biri bulungi bw'olemera ku nsonga naye fuula nti akolola nnyo afa biri bulungi ng'ate ffe tumanyi twagala naffe tumanyi banka kimwe banka imamu leka kasoke mpumule okitegedde otera omuveeko era natandika okwekolozaawo mumpe amazzi mumpe eki gwe n'omulaba ng'afa ensonga n'ogivaako naye ng'abuuza byaki okitegeera maama tugende mu maaso tugende mu maaso nakuwulira gye biri Emiri mfukide emiri onootera nno okusigalawo wekka era olunaku olulala kamera zaffe zikwata omukyalo ono yali ku ssimu tunula wano maama bulungi mulwadde olaba yali ku ssimu ng'ayita dokita ajjanjabe omwami mbu naye amujjanjabe alina ekimuluma ate nali mulamu alo dokita gye baliko dokita omulwadde ng'ali bubi walize n'omukyekingako bulwadde bumuluma bweyongedde ate dokita amanya nange ndi mulwadde ani amanya ku bulwadde bw'omulala okugjako dokita ate na dokita yalina okumanyi ne maama notamugambako alinga mugamba byakyanga seeki tugende mu maaso okitegere namugamba dokita bannayefejja wulira namugamba naye dokita bannayefejja ng'otujjanjaba ebituluma
Awuliriza. Wulira laba engeri mukyala ojjagala ne dokita. Sakugamba n'ogamba ogenda kunkyekingako naye tewankyekingako yadde. Wadde bunnuma. Ogenda kujja. Okitegeera? Si ayine amatema amalungi. Yali wali kabalaza wali we yali. Okitegeera? Aba yakava ku ssimu ne dokita ndoza nga mukonfaminza ali mu kubajja. Nafuna essimu endala. Bwe yafuna essimu endala, essimu eyo yali eva wa muganda wo mulamu we. Okitegeera? Wabula oyo yendoza yali kwolo nga mukyaye yamuvuma ebivumo bingi nnyo wali ku lubalaza. Kyatamuvuma tekyali. Dokita kansooke nkwata ono wali wankubira naye. Bambi yangu wako wali wankubira Kamalu mukwata. Gongamba kisirani gwe nawe. Wabula zikasajja gwe wantama nawe. Sagala oddemu nakuba ku simu yange. Bwe simu yange ofa. Wesonyiwe simu yange obuzibanga tugikubyeko ofa kisirani mbizi gwe totegeera nakutegeera lwaki tonneesonyiwa. Yamuvu kanyongezeko wulire. Uyo ku simu. Ebimu tesobola nakubiisa ku mpewo kuba mwalimu n'okubwemula. Nesonyiwa oli kasajja kanaku toyina kyovaako wenna olina kkolye ovaako kkolye okkako nanjala toyina kyovaako naawe. Gundi we nesonyiwa ate we bitusengera bigamba ni muganda wo kati. Naye bona omufeesinga amaaso ku maaso kisiraani toyina n'amagezi. Gwe kasiwufu gwe kakulubufu gwe biki wabula nesonyiwa naawe. Yamwemula bingi nnyo sijja nakubyoge naye bwewulirireko ku bintu mukyalo bye yavuma muganda wo. Wabula bambi mbizigwe nesonyiwa kale nakuta wasaagala nakuddu. Chichi ngamba tabula. Okiwulira? Wulira ekyo kiyamuvuma. Bannange gwali na mukisa nnyo kisiraani gwe. Bannange saagala nakuddira okumanya nakutamwa. Toyina n'amagezi. Kalo yakyali muganda we. Mama buli kimu okiwulira. Buli kimu okiwulira ekigenda mu maaso. Nga wasanyuka naye mulundi gumu. Bannange. Eyo nga tuvuddeyo. Jjukira wali twakomye ng'omukyala akola ki? Akubira essimu ayita dokita. Dokita ejanjanjabi. Kamera zaffe ez'ebweru zikwata dokita ng'atuuse. Ekitegedde? Olaba wano? Olaba awo? Omukyala yava ebweru n'agenda mu kisenge. Okujja ku omwana alimuise. Bwe yamulaba wali nti atuuse n'adduka mu kisenge. Neyefuula nti nno obwedda afa. Jjukira yali yamuyise n'amugamba mulwadde nnyo ajja abajjanjabe. N'agenda mu kisenge n'atandika okusinda mu kitanda mu kisenge ekirala si ekisenge kiwalimu. Sirika ekiddako tukireeta. N'atandika okusinda banaye dokita okitegeera. Kati dokita nga dokita wange atege emire omuyitotya. Yalaze kunjijanjaba wulira. Dokita bwe yatuuka mu kisenge. Labayo. Mama wetegereza abantu wano. Dokita bwe yatuuka mu kati dokita bwayingira awuli omuntu asinda mu kisenge. N'agenda akole ki? Alaba ani akaaba mu kisenge. Madam. Avendo madame.
kati dokita bwe yatuuka mu kisenge laba ekyakolwa laba mukyala ekikola kye yakola ku musawo Njarabi. Nange dokita numizibwa wano olubuto olunuma wano nange dokita lunuma nnyo dokita nedda dokita banjanjabire wano tangu janjabirako wano dokita mukyala ekikola kye yakola ku musawo Njarabi yamukwata n'amusika. No, njogera byaliwo. Wakwata dokita n'amusika. No, njogera biriwo. N'omusika n'omwesuulako. Buli kimu kirabe. Laba ebyaddire sijja na kubyogera. Wakwata dokita tunula wano mama tunula wano mulwadde kakana soko kakane tumaleyo nvewo mwererere oshegera wakwata dokita nyabo tunula wano uyo mukute emire yegwe namusika namugamba kwata wano labayo kutijizana akosembera ne emire yegwe bate mayo ina na amagezi tosobola kuddawo nyabo ono omusajja gwa mukolako ebikyamu ate gwa muvuma ebyo bikolera mu nyumba ye nyumba yange mu butuufu okitegeera ne dokita ono gwe pasente zange buli kaseera tanjanja ngata kujanja bisengate wafadda kata janja banajanja n'omukazi wange buli kimu kiraba ate obandi omukazi n'asembeza omusawo n'amusembeza n'amwekubako laba wano bwali mu mwambula ettaawo lye namwambula ettaawo awo ebyaddirira mikwano gyaffe tugenda kubalaga naye labayo ekyaddirira awo laba enkwata mukazi ojja akwata omusawo laba bwamutema sipeyo olugoye lumu ku lumu emire nanga golaba nti sipeya lumu ku lumu n'omusipi agugjeemu yabate nawe mama bino twagala obirabe naye laba bwe yamusumulula omusipi omuntu amukubira nti mulwadde naye bwe yatuuka namugamba n'ebibadde binnuma biwonye n'olubuto luwonye okitegera laba bwamwambula mazima era dokita nga bw'omanyi nti naye omusaayi gutambula n'atikkula etoffaali kino ki kye tulaba ggwawo z'okakasa kino ki kye tulaba kino ki owulira n'ensonyi okutunula wano okitegeera gundi sirika naye n'omukazi we tuwabala okitegeera aswakidde byonna maanyi ga mukazi we oyo yeyabimukola musajja wattu yenna tomunenya kingi ye yamutuusa ku mbeera eno era tubalaba wulira era tulaba dokita mukwano sookokakane mulwadde manyi kiruma naye sookokakane omusajja omugagga akaana kano kadokita kanjanja musawo kakukakuti ku mabeere ga emire kakukamukuti ku kabina mpanange sokukakanye omwami sokomukakanye era tubalaba nga bava mu kisenge bwa babiri dokita wuuyo ali mu kwambala bwazzaako ettaawo lye bava okwejjanjaba special treatment bava ku special treatment mu kisenge okitegeera bava okyetuusaako bw'ayambala bwazzaako ettaawo olwo ne balyoka bajjukira nti naawe omulwadde ebyaddala gy'oli okitegeera era bava mu kisenge kiri olwo ne dokita n'akola kiri naawe najja mu kisenge kyakole ki akulabeko
baabo bayingira mu kisenge kyo. Dokita ntunuza kisandoza nti situzagezemu. Kumba ava kutikkula mukyalawo. Okitegeera? Okitegeera? Gwe nnyabo nti wali kikusesa. Kuba osesa luggumugumu nsonyi. Okitegeera? Kwetunuulire ka mama naawe buli kimu njagala okirabe. Balage. Oyo dokita. Olunaku olulala bambi tukulaba wali mu kisenge nga bakuleseeyo wekka. Mama kwolwo yali tazze kulabako. Wabula wali olaajana ng'oyita maama, oyita Emily, oyita ani aliwawo nga oyagala kweyamba ng'omuntu. Kuba kye twategeera oli paralyzed tosobola kutambula, si bwe kiri? Yes. Ng'oyagala kweyamba nga mukyala ono yalina okukukwatirira akutwale mu bathroom. Okitegeera? Nyina teyaliiwo, lwaki teyamukwatako. Si gwe mukyala we. Ate bayajja mujjanja. Si gwe mukyala we. Bw'otuuka ku byapa awofuuka mukyala we. Bw'otuuka kumuyamba awoyita nnyina. Yabimpa kati. Awoyita nnyina. Yabimpa byo. Wamajjukira olunaku olwo. N'obayita buli kimu nga tewali aliwo. Musajja toyagala tosobola kutambula era buli kimu wakikolera awo. Emire jango nyambe. Mama. Mama. Emire. Charo wange. Okitegeera? Buli kimu wakikolera awo. Buli kimu naye n'okyetuusaako awo mu mpale gye walimu. Okitegeera? Charo wange. Toyi. Mama. Engoye zonna n'oziddugaza olw'okuba nti tewaliwo bakola ki? Tewaliwo baali bagenda kukuyamba. Naye ng'olowooza mukyala oyo yali luddawa? Njagala weetegereze wano awaddako. Bwe twazuuminga ennyo kamera zaffe twalaba nti olwo olunaku dokita yali azze. Era ng'ali bweri mu mmotoka yeeno enjeru gy'olaba. Nga bali munda mu mmotoka yo. Bali munda mu mmotoka ya dokita eno enjeru nga balimu ne mukyalawo. Oli mu nnyumba olaajana onoonya muntu kusitula kutwala mu bathroom. Mukyalawo ali mu mmotoka ne dokita. Si gwe mukyala we. Nyina yalina okumwambula amulabe. Olubwemba. Olubwemba. Nondeka mu buli nogere. Kati gwe mulimu gweki. Kutwala byapa. Kasa yabimpa. Baabo bali ne dokita. Laba position gye batuddemu ne dokita. Okitegeera? Bw'obayita engoye ozoononye musajja wattu tolina buyambi wabula mukyalawo ali eno ne dokita. Emire bannange Emire. Buli kimu okiraba? Maama buli kimu okiraba? Era ennaku z'otajja wano kujjanjaba mutabani we bw'ati bwe yabonaabonanga. Ate najjawo ng'ekisiraani ky'omukazi kinzikisa. Temutandika nze mundeke mmaleyo ebyange. Temutandika. Okitegeera? Buli kimu laba ekyali mu mmotoka wakati wa gwe sirika. Wakati wa mukyalawo ne musawo. Kwate ng'onkambuwalira nnyo. Oli wa kika kyaffe munyiivu. Mbulira mwali mu business ki musawo mmotoka ye. Tunula wano. Tafaayo ajja kujja. Wabula nga bw'omanyi walaajana nnyo bambi ndowooza ne bakuwulira ng'olaajana. Bwe bakuwulira ng'olaajana wulira emboozi gye banywe bagamba nti oli naye asuuse otulekanira. Omukyalo yennyini n'aleeta ekiteeso ne musawo n'agamba bagende bakkuba eddagala erikwebasa. Omuwulira? Naye tumukuba mpiso nemugira neyeebaka ddala lumu. N'atabeerawo tugenda okukola. Tolaba? Okitegeera? Mukube bukubi mpiso tujja kuddako olwo naawe olaba bulabi. Tugenda okukola kati ndowooza. Tekiddako sala kitwesombowa. Era wati anabeera watulekanira bulekanyiza kati tawona. Tumujjanjabidde bbanga. Era bayingira ne bakuba eddagala lyakwebasa ebiro ebyo bibiri nga tuzuukuse. Olika bwajja ngono mutabani we yeebasa ebiro bibiri. Ono bateesa ate musawo ne bamukuba eddagala erimwebasa kubanga yali asuuse okubatawansonga munaawe ate. Emire
Sigwa kiteese kiteeso. Mbona yali asuse okubatawanya nga balajanira ne bateesa bamukuba eddagala erikola ki? Erimu tekwali kumutta erimu ebasalekerawo okubatawanya. Kwegamba benyumirwe ne musawo banyumirwe obulamu laavu yaabwe ngono yeebase kuba naawe ennaku ezimu tewajjanga kwegamba ennyumba bazeefunze ate mulamu yali amaze okumugoba twawulira eddanga amuvuma ku ssimu. Era yebambi teyadda. Okitegeera. Era omusajja tuyeebaka ennaku z'ebbiri nga tazuukuse baneewaka ne beefuula ekitalo ne musawo. Okitegeera maama? Okitegeera. Lumu kamera zaffe era zituwa amaloboozi kwolwo obudde bwali bwa kiro. Zaali ziblakinze naye nga kuliko emu ereeta amaloboozi. Nti kwegamba bwe baamala okumukuba eri emwebasa ekyo tekyamumalira. Okitegeera. Tufuna amaloboozi ng'omukyalo ono era bateesa n'omusawo kwalwa mukuba erimuttira ddala. Temusobola bwe tomanyi kinkwagala. Nange era nkwagala mukwano. Nze nsinga n'okukwagala kirabika. Kati onjagalako na bitundu naye nze nkwagala bonna bonna. Okakasa. Njagala owulirize bulungi amaloboozi gano. Yes, tekuli kifaananyi naye wuliriza. Agonesirika wuliriza oyawule obaddalo nosimu walawo ono wulira amaloboozi ago. Nega tugera kwatya baawuyo. Anaye takyalina makulu. Wena we yagongo balalira byagwa kati uzakyalina amakulu. Yola bote kiki twateesezzaako. Ekyomukuba empiso. Tomukubye muttira ddala aveewo. Nakyo kikola amakulu wakati yagongobala dda takyalina maanyi stroke gye yafuna y'amaanyi n'otumujjanjaba era tajattirira. Anaate leero oyo? Tajattirira. Kwagwe kati gwa dokita gwamujjanjaba osobola okuŋŋanja. Nze falina maanyi kati nze agenda okikwasaganya nkimaliriza omundi gumu. Omutte? Aveewo oyo aveewo naawe tumuwona. Buli kasente ebyapa teyabikuwadde buli kimu. Yabimpadde nawe namusalidde. Amaze ddo sayininga. Buli kimu yakimpadde. Kyawudde ddala. Ozalwa ekyali mikono gye? Tewali. Buli kimu kyange. Tandika eyaavu yaffe nga bwe tunyumirwa. Bwe twawulidde nti nno ono n'omusawo beetegese okumukuba empiso egenda okumujja mu budde. Awo bwe twasitukidde ne tugamba kabujja tutaasa obulamu bw'omugabo. Bannange! Netetemwana! Omugwira! Mama ndeka! Mama! Ndeka! Mama ndeka! Omulwadde mumugwira! Mama! Mama ogenda mutta! Omulwadde temumugwira! Tofaayo! Tofaayo kuma! Kanange mama ogenda mutta! Mama muveeko! Nete gwakola bweziyalira kutta musajja tena mama oyagala mukuba kati ne mama oyagala mutta! Ne mama oyagala mutta! Mugende! Tutwale mukamera mumubesi! Soko osirika. Amakakana. Semuve ku namba ya dokita. Emmere mukazi wange. Sirika. Emmere. Okubiremu. Mama leti namba ya musawo tukubira musawo. Sirika. Mama kubira musawo. Bwe bityo mukwano nga bwe mubiraba ensonga z'omulwadde oyo bambi bwe twaba mwali mubadde nga mugaba naye omulwadde munaamutta wakiri yaffe nga ategedde amazima okusinga okukwata buli kimu akirekere mu mikono gy'omukyala nga muyisa mu mbeera wakiri oba kufa affe nga kiringa amazima agategedde era munnange bwe bityo bibagwa naye nga bambi famire y'omwami bambi tubasaasirako ku ekyo kye baazuula ekyali kigenda mu maaso mu maka ago tugenda kusigala nabo nga tubabuddaabudda mpolampola ate n'omulwadde ono muvuddeyo bangi nga mwagala okumuwa obuyambi obw'enjawulo
ezenjawulo okutulaga wasobola okubonera mikwano tusiima nnyo mwebale nnyo mikwano gyaffe mwebalire ddala tulinde ate olw'omukaaga olujja ssaawa ze zimu tugenda kuba ate leero tubaleetera ekipya ekinonogo njagala okujjukiza olunaku olw'okusatu ku ssaawa 4:30 eprogramu yammwe ekifaananyi si luganda mwe tukebera abantu endagabutonde omwana gw'olina ewaka omwekakasa oba baakusiba musibe muganda gwe bagamba gwe bazaala Masaka ddala muganda wo oba baali benoonyeza byabwe byonna byonna mu kifaananyi si luganda ne Aisha Nalwijja ku lunaku luba lwakusatu ssaawa 4:30 era kimanyi ab'olwokusatu weekend programu eyo mwajjabe so results ezava mu DNA eyo muzirindire nate olunaku olwokusatu ssaawa ze zimu ssaawa 4:30 nkujjukiza mikwano gwe agala okufaanana obulungi ka skini ka figa kusala lubuto kusala mugejjo omugejjo gukuyitiddeko mikwano jangu muba Shanana ogenda kubafuna ku namba 0758 155313 basanga wali enakulabye ku bitaala oba 0789950266 mikwano jangu ate gwe mikwano oli mukwasi wa mikolo okwata videos okwata films nenga ebikola mu field ye mukwano jange nga tobirina jangu mwa open door images basangibwa wano ekawala ojja kubafuna ku namba 0703712550 bakuwa ebikozesebwa cameras eziri ku mulembe zikuba ekifaananyi kiri kyennyini amataala n'ebingi bwe mubimanyi byobusinga okozesa mu field eyo aba membership mikwano tubasima nnyo mwebale kutwagala mikwano nawe joining a membership osasula $1,000 omwezi enamba ya membership gwe nga tobitegera bulungi ojja kuyita ku namba 0781310196 kubira omwami oyo ajja kuba akunnyonnyola how to join the membership of Namwatulya Special abo ku YouTube mikwano tubatumidde nnyo for now kambagalize okusula obulungi mbagala nnyo till next Saturday same time same day have a good night.